Mubadde mukimanyi nti abantu bangi tusobola okwekuumira awantu ne twekuumira ku geeti oba oli ne yeerogera ku reception oli ne yeerogera ku bwa kashia bukale oli nagende w'omusawo n'amugamba nti nze njagala ompe eddagala neesibire ku ogwo omulimu n'ofundikira ng'obulamu bwo bwonna bugenda kusiraaniraawo obadde okimanyi nti ggwe olw'okuba oyina kati w'oli nga akalimo k'oliko ka 15 n'ogenda bakulo n'ogenda ew'omusawo akuwa eddagala osobole okuba nga weesibiraawo jjukira obwongo bwo bwonna obeera obusibye n'emikisa gyo gyonna obeera ogisibye anti munnange oba togenda kufuna kalowoozo konna kategeera kugamba nti kaŋŋende noonyeeko omulimu omulala oba sinakindi bampromotinge n'okumpromotinga olw'ensonga obeera weesibira ggwe kennyini awo ku mulimu era nga n'obwongo bwo bwennyini bulowoolezaawo abantu naye nga ŋŋenda kubagamba nti ebintu ebyo ababikola ŋŋenda bagamba nti mulimba unless olaba omuntu ne woba oli ku gwa 10 million Katonda era agamba omanyi kisinzira mu grades woba mugwa kwa 10 million ate era Katonda asobola okulinnyisa eddaala n'ogenda kugwa 2 million olaba woba nga weesibira kugwa 10 million obwongo bwo bwe bugenda okubeerera ddala awo anti kati eri bwe tokyayaayaanira kinene anti obwongo bwo bwonna bubeera bwasitiikingira okwaka akalimo ke weesibyeko kati nga w'olaba omukulu Tanansi ono ŋŋenda bagamba nti ebigambo Nakimera byamugambye bibadde birungi nnyo era ng'abantu bangi abalinga ba Tanansi abeesibidde ku mirimu oli naaba ng'alina w'akola ne yeesibirawo n'agamba njagala ŋŋenda okuva wano nga nfa bufi naye ng'omanyi nti emikisa gyo gyonna obeera ogizibikidde omanyi nti togenda kufuna kongo konna kalowooza kagamba nti kale wawaawaawo chansi yonna oba tosobola kugenda kuba ng'ogikozesa kuba obwongo bwo bwasitaakingirawo ku 30% ku 40% naye obadde okimanyi nti w'obeera teweesibiddeeko mulimu Katonda asobola ate okuwa okulinnyisa eddaala abadde ali ku gw'20 olaba w'ogenda okufuna ogw'35 olaba w'ogenda okufuna ogw'40 naye ggwe ogenda kubeerawo ng'obwongo bwonna bulowoolezaawo okutu 20 anti munnange awo we weesibira awo olina okuba ng'ofiira bannange mulekeraawo ebintu eby'ekisiru era nze ŋŋenda kugamba nti ne mpulira omuntu nga ŋŋamba nti simanya neesibidde ku mulimu oyo ŋŋenda kubagamba nti abeera zolo watya omuntu oyo aba akusibidde awa wantu n'afa natabeera kubanga akusumulula ani agenda okuba nga akusumulula kyekiringa abakyala b'edda si n'ab'edda waliyo era bamaama abagenda ne basiba abaana baabwe abawala baleme kubanga bafunira embuto ku luggya baleme kubanga bazaala mpaka lwe babeera nga baleese abaami naye ye waffe omuntu ono gwe mbagambako ono step mother wange mukyala wa taata wange yagenda n'asiba muwala we omanyi ffe taata waffe yali ayinako ku ssente muwala we n'amusiba n'agamba aleme kubanga azaala unless ng'asoose kubanga aleeta ng'aleeta omusajja emikolo gikolebwe then alyoka abeere ng'azaala naye mubadde mukimanyi nti omukazi engeri gye yalimu olulogologo Katonda bw'atyo yamujjulula ng'omwana we tamusumuludde kubanga azaala naye omuwala afuna abasajja ab'ebbeeyi omuwala afuna ssente ayina n'ekitongole ekimu kyakolera naye nga munnange ye dayirekita waayo naye sisobola kubanga nkyogera kubanga baziika bantu naye ŋŋenda kugamba anoonyezza omwana abuze ku nsi ya Mungu yakafumba oba mu mali ameka ngayo nga yonna addukayo essaawa y'olwaleero alina 3-2 naye omwana akyabuze naye nga weewuunye omuntu eyamusiba yeefiira dda tamanyi na musawo oba yamusibirawa tebamanyi na bintu bye baakola oba baabikolerawa so nno abazadde tulina naffe ensobi ze tugenda ne tukola kati kyekino nno kye mbadde nkugamba ekyogenda ne weesibirako omulimu simanya ne weesibirako omusajja simanya ne weesibirako biki ebyo ebintu bye mukola bya kisiru ne weesibirako omukazi olaba olunaku we lugenda okukya omusajja oyo akuyise bubi naye nga tokyasobola kuba ng'omwesumululako omukazi oyo akuyise bubi naye nga tokyasobola kuba ng'omwesumululako mutuuke n'okuba nga muttiŋŋana
Anti munnange mwesibira ku bintu ebitategeerekeka. Kati kye kino Tanasi kyakola, nti alowooza wafuuwa emmindi alina ekyamakulu ky'afuna munedda, ati ali ku geeti afuna emitwalo 15, olowooza obwongo bwe bunaasukkako ddi bubeere nga bugenda ewalala. Era obwongo bwonna bugenda kuba bustakingiddawo ku geeti, nze nina kuba nga nkuuma ku geeti, nze ali omwana nga ndi ku geeti, n'omwana atuuke n'okukula ajja abeere ku geeti, anti obwongo bwo awo we bwalookingira. Singa bino ebintu sometimes bibeera bikola, lwaki babeera tebakupromotinga ne bakutwala ewalala nga Nakimera w'agambye? So bino ebintu olumu bibeera bya kisiru. N'olaba omuvubuka afuuwa emmindi, n'olaba omukyala afuuwa emmindi, naye nga mu butuufu ne waabeera otunula n'ogamba kati oba ekimindi afuuwa kyaki? Okuba ng'ayagala okuba ng'alwaza amawugwe ge, ne weebuuza ekimindi kino aba afuuwa kyaki atuuka okuba ng'amalako banneiba emirembe? Ate era ŋŋenda kugamba nti ebiseera ebisinga abantu b'osanga nga bafuuwa emmindi babeera tebalina kye bali, obasanga bali mu kazigo we kati ng'obwavu bubawunyako n'obuwunya, naye ng'akulaga nti ku mmindi si kwava. Waliyo tribes zo ezijinywa, naye nga kisibya bino ebyokulaamiriza ng'abantu abalala we balaamiriza. Abo baba gyenywera mu byabwe, abo sibalinaako buzibu, naye bano abalaamirizaamu simanya ebintu eby'ekisiru, n'omusanga ng'ali awo talina kye yeeyongerako. Ngenda kugamba nti nze abo mbatunuulira ne neebuuza obwongo bwabwe ewaabwe buli. Naye nga bakayise customer care, kasangibwa ku Trust Films, wano tubeera ku reviews and reactions. Mwana muwala Rosemary Atahire ogambo cha Pretty Warigani Elwero kulikayo mama. Zulaika from Iraka ogambo cha Babilia Gloria Mrs. Hadija na kata Rebecca Shifa kutade omwana wabuwala Mastora baby wa someone Zahara ogambo cha Namuli Rosie ewatiba maoko tachi Muli Jazlini intiba ugezalidia Aboli Magibanange Kastairo Komu Kaulida Nachisui Asia Saudi Arabia Jamie Pesh Shensi Edama Munyangwama Alice Kota Debabilia Shamira na Yebale Nangobi Fedelesi ogambo otya Nanyanzi Shadia Kota De Florence na Mayanja Zulaika from Iraq Kemigisha Johnny Salinge Jaria Mugamba Mtaba Ntubange Mdondo Lydia Kota Dendi Vogeza Lydia Mrs. Hadija Sara Sara Kago ya Beatrice Kota De Shamim Leila Kota De Baby wa Someone Harriet Omukama abanku midati akansubire nti muli bulungi era nga nange ndi bulungi. Mwebale kukola abaana be Saudi, abe Dubai, abe Qatar, Bahrain, Iraq, Dubai, mugamba mta Abu Dhabi, abantu be Uganda, omukama abanku midati bantu bange. Naye ngeyo tuvuddeyo. Tuze ku mwana w'obuwala ndagire kw'otadde ne famire. Obadde okimanyi nti ebiseera ebisinga patanawo wafuna obuzibu, nawe gwe kennyini omutima gwo nga mubadde mwagalana olina engeri gy'okimanya. Kati ye mwana muwala ndagire obwedda waali awo, naye nga teyeewulira mirembe, nga teyeefiiringa, nga muli yeebuuza omwami wange nga takommunicatinga. Obadde okimanyi nti omuntu nga mubadde mukwatagana bulungi n'ebbaawo, olunaku ne luziba ne bukya nga takukubidde, otandika okuba ng'ofuna signs eziraga nti omwami wo yafunye obuzibu. Kyekyo kye nabagamba nti communication ewaka emataringa. Singa kazooba abadde nga tagamba ndagire ku bintu byonna ebiba bigenda maaso, era awo yandibadde agamba oba kati yagenze mu bibye, ayinza okuba gy'ali. Naye nga musajja wattu ali mu kkomera, so nno kiba kirungi nnyo ewaka ne muteekawo communication. Communication ematalinga nnyo miri mu maka, newankubadde abasajja abamu tebaagala kubanga boogera gye babeera balaga. Naye ate kiba kya buvunaanyizibwa nnyo, kubanga ne woba ofunye ekizibu ngenda kugamba nti oba abantu bakunoonya obeera oyanguyirwa, kubanga ffenna tukimanyi bulungi nti tutambulira mu bizibu. Kati mukazi wattu obwedda ndagire yeeraliikirira, naye nga amazima gali nti omwami we bambi abadde yesibiddwa. So nno communication mu maka emataringa nnyo. Kati gwe omwami ali eyo abadde takommunicatinga na mukyalawo, olunaku we lukya ne bakutwala mu kkomera, nga obadde nga tokommunicatinga, obadde okimanyi nti mukazi wo tajja kweraliikirira.